Muzanyo na bugayavu. Muzanyo na bugayavu. Ebyo byoliko Allah bwaba yagera nti tebijja kumera, ne wosiibayo novaayo sawa kumi za kiro nga Allah yagera nti tebijja kumera, wallahi tebijja kumera. Osazeewo oleke sala, ojje mu nnimiro mumwanyi olime esala eyite ng'ogiraba, ne wallahi ebyo byolima nga Allah yagera nti tebijja kumera, era tebijja kumera, bijja kufa bufi. Wa inna ddaara al akhirata la hiya al hayawan, mazima muno obulamu bw'oluvannyuma bwe bulamu. Law kanu ya'lamun, singa baali bamanyi. Bwe tuba nga tulina mu kika oba mu famire nga waliwo omuntu omu Allah yamuyita nga yagenda eri Allah, wallahi bano emyaka gy'amaze ku nsi ne gyagenda okumala mu ttaka, ku nsi bw'aba amazeeko ebiri oba esatu, olowooza mu ttaka agenda kumalayo emeka? Law kanu ya'lamun, sinka baali bamanyi. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, elowo ekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama atugamba, ani lmustawridi bun shaddadi radiyallahu anhu qal, hadithi ng'eva ku mustawridi mutabani wa shaddadi Allah yasiima ku ye, yagamba wallahi ndayira Allah madunya fi l akhira, ensija kikunkomerero illa mithlu ma yajcal ahadukum usbu'ahu fi lyammi, okujjako kiringa omumumwe bwanassa olugalo lwe mu nnyanja, falyandur bima yarja, kirungi atunuulire olugalo olwo kye lugirako. Mwana watto, ekijirako olwo olugalo bwe buwa obulamu bwensi. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, ila wajti wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam atugamba mu hadith, ana abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qala, hadithi ng'eva ku sa'id mtawani wa khudri Allah yasima kuye, jalasa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala